Yes, essaawa eno mbaniriza akadde kano. Nze mba n'ennyumba z'abaserebu buli kadde wano ku Faali TV UG. Bw'oba oli mupya, subscribe ate olikinge. Comment section weeri awo, oba kabondekere mu comment section. Mpereza comment ng'ondaga eggwanga gy'osinzidde okuba nga ogifollowinga. Mbaagala nnyo era mbagamba nti temujja ng'okwo mubali kubanga mugyekumirako. Bagiyita Faali TV UG. Njagala mbatuuseko ennyumba ya musajja mukulu wazuula amazima, Umaru Kakande, omusajja eyakolamu, omusajja eyakolamu eri aboogera kalebule. Ngenda kuba mukutusakawo kalebule oyo gwe boogera akwatagana ku nnyumba ya Umaru Kakande, musajja ayambye abantu ab'enjawulo. Omusajja ono muyambi nnyo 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 nnyo. Omutima gwe mutima gwa njawulo nnyo mu mitima egy'abantu abasinga, era nsaba Allah amuddizewo mu ebyo byonna byonna byakoledde abantu. Bamuyita Umaru Kakande. Njagala mbatuseeko ennyumba ye eya musajja mukulu amanyikiddwa nga Umaru Akakande owa Amazima Express. Bagiyita Faali TV UG. Subscribe bw'oba oli mupya ate olikinge. Comment section weeri awo, oba kabonekere mu comment section ate osigale nga ogifollowinga. Amayumba go mba nago, baaba mba nago buli kaseera n'amawulire g'abaserebu. Nkola mix up, mixinga n'embikutusaako byonna mu bujjuvu mu ngeri okuba nga mugyekumiddeko Faadi TV UG. Kambalaga ennyumba ya musajja mukulu owazuula amazima. Awo yali mukwano gwe amanyikiddwa nga Jamal Waswa. Jamal Waswa musajja muyimbi, baali bamiitinze bamukwano nnyo ne Jamal Waswa era bavudde wala kuva nga bakyali bato. Bw'otunuulira okunoonyereza okw'enjawulo ng'okoze okunoonyereza okw'enjawulo ku Umaru Kakande, Balaga Jamal Waswa musajja mukulu gwabadde naye nga beekubisa ekifaananyi, bavudde wala nga bakyali bato. Umaru Kakande yazannyako ne firimu munnange, muzannyi wa Bannayuganda, ne firimu yaziwumulamu essaawa zino, era ng'omulimu gwe akola mulimu gwa ba YouTuber, akolera ku YouTube sente, akolera ku internet, akolera ku YouTube. Kugamba osobola okumuyita YouTuber. Ndowooza olengera amaka gaago aga Umaru Kakande. Information gyenfuna nsinziira ku mukutu ogwa Forbes. Forbes ye website ekyasinze okuba nga yeesigika okuba nga ebaako ebintu ebisinga ebyenjawulo eby'abantu ab'amaanyi, baserebu ab'amaanyi. Umaru Kakande eri abagamba nti ennyumba eno yagizimba mu ssente ezo abantu abasinga ze bazze bamuwa okuyamba abantu ab'enjawulo. Nnyumba ya kabi nno, ndowooza ogirengera. Nnyumba ya kabi, ndowooza ogirengera. Eddiiro lyeryo, eddiiro lyeryo, ndowooza ebisenge obirengera, ebisenge ndowooza obirengera. Abasajja baakolamu, oyinza okudda n'ogamba, omusajja oyo ali biki?" Yes, gegana amaka ga Umaru Kakande. Nsinzidde ku mukutu ogwa Forbes okuba nga mbatuusaako ennyumba ya Umaru Kakande. Yiiyo amadiiro 50, ebisenge 6. No, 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 nedda, ebisenge 6, amadiiro 20, ebisenge 6, amadiiro 20, nyumba ya Umaru Kakande. Sinzira ku mukutu ogwa Forbes okuba nga nkutuusako ennyumba ya Umaru Kakande. Ndowooza ogirengera, esangibwa side zawali e Namugongo, esangibwa Namugongo. Ndowooza ogirengera, nyumba ya bode. Abasajja bano sigamba nti abasinga balowooza nti okutandika okubeera mu kamera babitandise kati. Nedda, Umaru Kakande yazannyakoko ne firimu ez'ebinnauganda, era alina firimu ze nnyingi ez'ebinnauganda, alina firimu nnyingi ez'ebinnauganda, era nga ebinnauganda bino ebisinga babizannya ne Mulimira Slight. Mulimira Slight ono wa Aromatic Mulimira, ndowooza mumanyi musajja mukulu oyo, ne muzannyo gw'abatenda mwali. Be bamu ku abo abazannya, be bamu ku abo banne byeyatandika okuba nabo okuzannya ebinnauganda. Balina ebinnauganda bingi bye bazze bazannya naani ne musajja mukulu Mulimira Slight ne bannayuganda bangi nnyo abalala. Waliwo omwana mulenzi bamuyita Juma, Juma Waswa, Juma Waswa, Juma Waswa. Bonna bona bazze bazannya ebinnauganda ebisinga ebyenjawulo. Jamal Waswa mbagambye mukwano gwenyo. Jamal Waswa muyimbi, musajja muyimbi nnyo, muyimbi nnyo, era ng'ayimba akayimba ke bayita "Abakyala mbayita bazira", "Abakyala bazira". Bamuyita Jamal Waswa era nga mukwano nnyo gwa musajja mukulu Umaru Kakande. Kwegamba baava mu kubeera okubeera ab'omukwano, Kati balinga baluganda. Ennyumba ya Umaru Kakande oza mugirengedde bannange, naye nga abasinga bagamba Sente zeyateekamu nnyingi nnyo. Sente ezo yatoola ku z'abaana, kuba ennyumba y'amaanyi. Eyo ennyumba y'amaanyi omuntu okugizimba, okugiyimirizaawo nga bw'ogirengedde bw'etunula, nga bw'ogiraba bw'etunula. Ekifaananyi kiikyawo mu maaso, ogenda kuba ogiraba nga bw'ogiringa bw'etunula mu maaso maaso awo munda bw'etyo. Sente ziba nnyingi nnyo omuntu okugisaasaanyizaako, okugimaliriza. Enzigi, zisiiringi, tiles, okuteekamu furniture munda, amadirisa, sente ziba nnyingi nnyo. Abasinga bagamba nti Umaru Kakande wazikwatamu sente z'abaana ze baakubanga. Jjukira Umaru Kakande ayambye abantu bangi, naye ng'abantu bayamba ebisesinga ne bakadaama bamukwasizaako n'abantu abasinga abali mu ggwanga lya amawanga ga America, Saudi Arabia, Jordan, kwosa ne mu ggwanga lya Iraq. Eyo yonna yonna amawanga gasinga eyo Bannayuganda gye bawangalira bangi badde bamuwa akasente okuba ng'ayambako abantu abasinga ab'enjawulo ababeera bayamba, babeera beetaaga obuyambi, era ng'omusimbi guba gumuweereza, naye nga bambi era ateekamu n'ogugwe. Naye abasinga bagamba nti omusimbi ogwo Umaru Kakande gwe bazze bakuweereza gwe wakutteko nolabika nga ng'ozimba ennyumba eyo, omusimbi gw'abaana ag'okubalabirira gwe wakuttemu nolabika okulabika nga ozimba ennyumba, n'ozimba obwaguga bw'ennyumba. Kumbe ogamba nti okola nnyo, kumbe ogaggawalira ku ssente z'abaana ab'enjawulo bakadaama ze bakuweereza, kw'ossa n'abantu abasinga ab'enjawulo, okufuba okulaba nga okola ki, nga weezimba, weezimbira ku banno. Sigamba nti ziva mu ntuuyo zo. Abasinga babaye nga bagamba nti Umaru Kakande mufere, Umaru Kakande mufere, Umaru Kakande. Zula Mazima Express nkiwa mumumanyi, naye nga Umaru Kakande ebyo byonna ebimwogerwako si nsonga, naye abantu ba abayambye, abantu ba abayambye, abantu ba abayambye. Gy'okoma okuyamba abantu ne Katonda bakuddizaawo. Ennyumba ya Umaru Kakande ndowooza mugirengedde, bwetyo bwefaanana. Mbagambye esangibwa Namugongo. Ndowooza ogirengera obwaguga bwa TV, ndowooza obulengera wali ku bbali, sofa set, furniture yenna alimu wa bbeeyi. Sinzira ku mukutu ogwa Forbes okuba nga nkutuusaako ennyumba zino ze mbatuusako. Forbes website yesigika nnyo okubanga eteekayo ebintu by'abantu abasinga ab'enjawulo, ba celebrity, abayimbi, abazannyi ba firimu, abakozi b'oku TV okwetoola ensi yonna, okwetoola ensi yonna, bagiyita Forbes. Umaru Kakande, Zula Mazima Express, muleeyo ennyumba ye bwetyo esangibwa Namugongo, naye nga bagamba mufeera ate biki ate biki. Nedda, eyo si nsonga. Abantu ekirungi abayamba, newaba sente azitwala, ekirungi abantu abayamba, tewali omuntu atoma. Kakati awo tewali buzibu, naye nga ennyumba yo bambi kyagizimba ekisajja kino baaba nyumba ya bode, kyakolamu ennyumba ya bode, ennyumba kabejja, ennyumba yabasajja bali bakabejja bali ab'etabu. Furniture yekka alimu, furniture yekka alimu. Bannange, sajja bakola sente, abasajja bakola sente. Naye nga bw'atyo Umaru Kakande muzannyi wa Bannayuganda, aliko omuzannyi wa Bannayuganda, ne saa zino YouTuber, akolera ku YouTube, naye baaba alina following. Musajja wuuno alina following. Bano abasajja bakolamu. Musubscribinge, mwera bulungi, mweraba.